Buchanga jeno Yoweri tibwabura Museveni afuna opposition ate mwatu yefunira eya Bobby Wine olw'ensonga nti abaana bonna abali mu kibiina kino ekya NUP mwatu bamusuza akukunadde nga lumonde mu bikata ate era mu mbeera eyo kyaddaaki omukulu atwala akakyiiko akakosase ng'ono ye Joel ssenyonyi mwatu ate atadde jeno Museveni n'omukulu muhoozi Kainerugaba mutabani we kubunkenke bwavuddeyo essaawa yonna n'abagamba nga wagendo batuuza ababuuze kajojijoji w'ebibuuzo owokubanga lwaki bulijjo batambulira mu nnyonyi ezeggwanga ng'ate mwatu tamanyi oba basasula oba batambulira bwerere ku PROJOURN Media atemba nyingiddewo okubanga mwatu nkuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Nkusaba ekintu kimu, video soka ogilikinge woba omaze ate mwatu ogiwulire paka lweggwako olwo commentinge endowooza yo. Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Oman tubagamba moli big nyo. Saudi Arabia mwebali kubanga ate kumukutu kwe muli. South Africa mwagambye sibatumirako mwebali kubanga ate kumukutu kwe muli. Essaawa zino ate mwatu mba nyingiddewo n'ensonga ez'amawulire agetoolola eggwanga erya Uganda. Yes, fena tumanyi essaawa zino waliwo obunkenke obugendera ddala maaso na ddala wakati w'omukulu atwala akakiiko ka kosase oba chairman wa kosase Joel ssenyonyi n'omukyala amanyiddwa nga bamutulaki. Era mu mbeera eyo ssenyonyi ayongeredde ddala akazito ku mukyala ono nga ye tomunyumiza yadde bamusuubiza omuwa obutwa n'omukuba amasasi naye Joel ssenyonyi agamba ebyo tebimulya kasitaba nga akola omulimu gwe. Mu mbeera eyo omukulu ssenyonyi ayina ebibuuzo beyabuziza omukyala ono obuwumbi n'obuwumbi obw'ensimbi jaze abuteeka naye ng'ate omukyala tasobola bwanukula. Omukyala ono ate yatuuse ne extent egamba nti buli mwezi ayina babuloga beyawanga obukadde 13 okubanga ate bapushinga Uganda Airlines ekintu ekyewunyisiza nnyo ensi ne bannayuganda. Ate mu mbeera y'omubuuzo za ebibuzo ebikwatagana engeri President Yoweri Tibwabura Museveni kubanga mu kiseera ekyo aba president mu kakiiko ate mwatu n'omukulu muhoozi Kainerugaba mutabani we ssenyonyi yabuuzizza omukyala ono bo njagala ripoti zaabwe eziraga nti buli bafuluma eggwanga nga bakozeseza chartered airlines oba ennyonyi eggwanga erya Uganda privately nga be bagikozeseza musimbi bagusa sula batya era baguteekawa. Ekibuuzo kino kyagenze ne kigejja omukyala ne kimufukira enjovu mu kaveera ka gurini. Yatuuse extent nga matu alabira ddala tayina wakitandikira kinnyonnyola ekyaleetedde omukulu Joel ssenyonyi okugamba nti mu mbeera eyo abakulu bano baba balina okutuuzibwa mu kana akakiiko babitebye. Omukulu muhoozi twamulaba ng'agenda mu ggwanga erya Rwanda yakozesa Uganda Airlines era yali private na ye teri amanyi oba yasasula omusimbi ogwejikozesa oba nedda kuba bino ebintu mwatu byabanna Uganda bonna era buli muntu aba ino kyetantalamu naddala okikozesa aba ino okusasula institution eyo nejeno Museveni na ye byebimu azze akozesa Uganda Airlines ogenda mbifo ebyenjawulo era nabyo ssenyonyi ayagala annyonnyolwe omusimbi bagusasula oba tebagusasula. Era kati tulinze maso ku lutimbe maso ku ggwanga tulabe engeri gye kinaggwamu. Tujjukira jeno Museveni yagamba ssenyonyi nti omukyala gwabuuza ebibuuzo omufiirako si yeyeewa omulimu nze Tibuhabura nze yamuwa omulimu era n'agamba nti lwaki sinze gwayita n'abuuza ebibuuzo. Kati era mwatu obudde buze kubunnaabo tulinze Tibuhabura tulabe oba analabikako mukana akakiiko ka Joel ssenyonyi amufesinge awulire omusajja oyo ssenyonyi munnamawulire obukambwe bwayina ng'abuuza ebibuuzo n'omukulu jeno muhoozi Kainerugaba. Kale feko PROJOURN twewayo okubanga tubawa 360 degrees news goyo na josinzira era ne nkugamba nti gwatana subscribinga ate mwatu osubwa likinga commentinga era osubscribinge. Why are they pandi called the yanenas done
Fi di call this still the record. Why are they call this? Fi di understand the hand.